Embeera y'omuntu nga bw'awulira ku mutima kye kimu ku bunafu bw'abantu abalemererwa. Buli kimu bakikola nga bagoberera mitima gyabwe, kakibe nga kikwatagana ku nkolagana na bantu. Omuntu omwavu bw'agwa mu mukwano ayagala nnyo n'atuuka n'okuyita we yandikomye, era nga bangi bafundikira gye babadde bayita emikwano ate nga gye basudde mu ntata. Kino ebiseera ebisinga kisibuka ku kubeera nti babeera balemereddwa mu buli kimu nga kati ensi ebalaba nga abatalina mulamwa. Kye bakola singa babaako ne ke bafunyeewo konna kagubeere nga mukwano bakwasaako ebiri olw'okutya okugufiirwa. Emitima gyabwe gituuka ekiseera ne gigonda, ekivaamu kukola nsobi olwo ne bafundikira nga n'akatono ke balina kabatwaliddwako. Omwavu aba ne laavu. Waliwo eyagamba nti abagagga tebalina mukwano. Si nti tebalina mukwano, wabula abagagga bavaliwenga obudde bwabwe. Kizibu nnyo okukeera ku makya okujja omugagga ku mirimu gye omugagga nti tugende tumale wiiki namba nga tuzunga tuli ku outing. Naye ate omwavu omuggyako. Ekikwetaagisa kiri kimu mugamba nti ze tunaalya weeziri. Era tolowooza nti abantu abasinga okupaatinga be bagagga. Tolowooza nti abantu abasinga okukuba zi party buli weekend ng'alina party buli kaseera abeera mu bbaala nti be bagagga. No. Omugagga afunayo kadde n'anywa ne banne bwe badiscussinga business. Naye mufuna mpola agenda mu biwoggana bimwerabiza ebizibu. Abantu abalemererwa babeera n'obwagazi bungi obwa ssente. Wuliriza, abantu abalemererwa baba n'obwagazi bungi obwa ssente. Bwe bazikwatako tebaagala zibaveeko, era tebalowooza ku kya kuzisiga mu kintu kyonna kusobola kuba nga zizaala amagoba. Y'ensonga lwaki osanga omuntu ng'alina akakadde naye ng'akakuukulira ng'alaba ng'alina akawumbi, nga ne bw'omugamba nti baako ky'ozikolamu ng'akubuuza nti zife. Ekibuuzo ekiriwo nti bw'onaatereka akakadde osobola okukaterekera emyaka 10? Yes. Bw'oba okaterekedde emyaka 10, olowooza nti akakadde kikagula olwaliro mu myaka 10 kanaba kakyakigula? Ansa eri no. Naye atugambye abantu abaalemererwa baba n'obwagazi bungi obwa ssente. Bwe bazikwatako tebaagala zibaveeko, era tebalowooza ku kya kuzisiga mu kintu kyonna kusobola kuzaala magoba. Beerabira nti ssente enkalu ne bw'oba olina nnyingi zitya teziba na muwendo. Ebintu bye tukola nga tukutte ku ssente buli omu asaanidde okukimanya nti bye bizifuula ez'omuwendo. Kizibu nnyo okugamba nti Lugonvu alina ssente olw'okuba ondabye n'ekisawo kyazo. Obugagga tebuli mu ssente enkalu, obugagga buli mu bintu by'okoze mu ezo ssente. Tosobola kummatiza nti oyo mugagga nga tondaga faamu gy'alina. Tosobola kummatiza nti oyo mugagga nga tondaze ennyumba gy'alina. Tosobola kummatiza nti oyo mugagga nga tondaze kampuni z'alina, naye nga nti oyo gw'olaba taggwebwako kakadde. Aa. Era abantu bangi tubalabye gye tukolera nawa ng'omusaala nga bw'agufuna agupokera ku akawunti, n'omusanga nga ku akawunti alinako obukadde nga 15, naye nga bw'omubuuza nti owange singa bakugoba ku mulimu obukadde 15 busobola okukuliisa emyaka 10 nti apaana. Lwaki totandika n'ako akasente k'olina kw'otuutira ewamu obeeko ky'okakolamu kizaale? Saagala olowooze ng'eyalemererwa. Ssente ziba za muwendo nnyo ng'azirina azikozesezza okuzaala amagoba, naye ekyennaku bangi ku bantu abalemererwa ate bo ebintu babiraba bulala. Baziraba ng'ekintu eky'okweyambisa okusobola okwetuusaako ebyetaago byabwe ebya bulijjo, era awo tebatera kusukkawo. Muganda wange ompulira? Kankuddiremu akantu kano, oyinza okuba tokawulidde, nkakuddiremu. Ssente ziba za muwendo nnyo ng'azirina azikozeseza okuzaala amagoba, naye ekyennaku bangi ku bantu abalemererwa ate bo bazitu, ate bo ebintu babiraba bulala, baziraba ng'ekintu eky'okweyambisa okusobola okwetuusaako ebyetaago byabwe ebya bulijjo, era awo tebatera kusukkawo. Abantu bangi obasanga nga bw'afuna akakadde atandika okukatematema ng'akatemeratemera ebyetaago. Wabula akakadde tolina katemeratemera byetaago, olina kukatemeratemera investment. Ogenda kukazza mu ki? Omuntu yenna ng'olya ku musaala ogenze, olina kulya ku magoba agazaaliddwa ekyo kye wassaamu ssente ze ez'omusaala. Buli musaala gw'ofuna olina kuba ng'olina w'ogunnyika, gy'ogunnyika ne guzaala. Bwe guzaala, kye guzadde ky'olyako. Tolya ku musaala, kubanga bw'olya ku musaala, akaseera kagenda kutuuka nga tokyalina musaala, naye ng'ekintu kye wantandisiza omusaala, ate omusaala wagulya. Tweyongereyo. Aa, kambaddiremu akantu kano. Abali ku Lugonvu's Show, abantu abalemererwa babeera n'obwagazi bungi obwa ssente. Bwe bazikwatako tebaagala zibaveeko, era tebalowooza ku kyakuzisiga mu kintu kyonna okusobola okuzaala amagoba. Beerabira nti ssente enkalu ne bw'oba olina nnyingi zitya, teziba na muwendo. Ebintu bye tukola nga tukutte ku ssente, buli omu asaanidde okukimanya nti byebizifuula ez'omuwendo. By'okoze mu ssente z'ofuna byebikulu, ssente z'ofuna si kyekikulu. Nakugamba nti you have not to jubilate, you have not organized for parties kubanga bakwongeza omusaala. Organize for parties ng'otulaga by'okoze mu musaala gwe bakwongeza. Toyina kujaganya kubanga bakuwadde obwa manager, olina kujaganya kubanga obwa manager olina by'obukozeemu. Abantu tebatujajingira ku kye tuli kati, batujajingira ku nkya y'ekyo kye tuli kati, nti yi naye omusajja oyo yali ow'amaanyi. Ensonga enkulu teri mu kuba nti wajja mu Kampala, ensonga enkulu eri mu kuba nti kikyojje mu Kampala. Ensonga enkulu teri ku kyakuba nti walinnya, wakeera ku makya n'olinnya ennyonyi n'ova mu Uganda n'ogenda mu mawanga ag'ebweru. Ensonga enkulu eri mu kyakuba nti ebweru oggyeyo ki. Bw'obanga ebweru oggyeyo kuweerera baana, kuliisa bazadde bo, kusasula nnyumba, nakusomesako, nakukola biki, weetaaga kusabira. Ensonga enkulu teri mu kuba nti wakeera ku makya n'osoma nnyo n'otikkirwa diguli n'ofuna masters. Awo si we wali ensonga enkulu. Era amatikkira, obubaga tebwandibadde ku matikkira, obubaga bwandibadde ku ekyo ky'otuuseeko oluvannyuma lw'okutikkirwa, kubanga tulabye bangi abatikkiddwa ne batafuna mirimu. Kyokka wadde era ng'omaze okufuna omulimu, awo si we wandibadde akabaga, kubanga tulabye bangi abafunye emirimu ne batabaako kye bajjayo ate nga baasoma. Akabaga kandibadde ku ki kyojje mu mulimu ogwo gwe wafuna olw'okusoma kwe wasoma. Tuli fenna. Ekikulu kyandibadde ku ki kyokoze mu musaala ogwo gw'osasulwa mu mulimu, omulimu gwe wafuna olw'okusoma kwe wasoma. Naye abasinga olutikirwa ng'akola akabaga, wayita ebbanga tuno ng'omusanga atudde, oluzungu ng'alufuuweeta, abeerawo kuwakanya boogedde mwe lwakuba temwasoma. Gwe yasoma kikyolaga obasanga ku byalo nga baliwo kuwakanya gwe lwakuba tewasoma. Kati no ekibasumbuwa butasoma, gwe ekitakusumbuwa kati gwe ekikusu mwe abaasoma ennyo mugamba nnyo abantu nti oyo ekimusumbuwa teyasoma, kyekimusumbuwa, ate muweerere ku baana. Naye bwe muba nga mutugamba okuweerera ku baana bafuuke bafeeriya nga mmwe, abaffe batuuse obutasoma.